Gavumenti eguddewo olutindo lw’ekiseera ku mugga Katonga kisobozese mmotoka ennene ezibadde zeekoloobye Villa Maria Sembabule okuyita mu ggombo okutuuka e Kampala okukendeeza ku lugendo. Olutindo luno lwagwa mu mwezi ogw'okutaano oluvannyuma lw'omugga Katonga okubooga ne lukulugusa ebigoma n'empagi ezaaliwo. Gavumenti yasimbawo olutindo lw'ekiseera nga basooka kukkirizako babigere abaali bagende Namugongo olwo emmotoka entonotono ne zikkirizibwa okulukozesa okuva nga 31 omwezi ogw'okutaano. Mu kugulawo olutindo lw'ekiseera Minisita ow'ebyentambula n'emirimu Gen Katumba Wamala agambye nti kikata ku buli mugoba wa kidduka okugoberera amateeka agateereddwawo ku lutindo luno okwewala obubenje obuyinza okubaawo olw'obulagajjafu bwabwe. Sayini ejja kubeewali ng'ekulaga bulungi. Gwave Kampala kwata wano, gwave Masaka kwata wano, kati mutuuka wano ne mutandika okugamba nti aa zenjagala kuvugirako kali akapya. Kuba abantu bange mbamanyi, ayinza okutuuka wali neyeekyanga. Gen Wamala agambye nti olutindo olukoleddwa lwa kiseera kuba enteekateeka ekola olw'obuwangaazi weri nga yakuzingiramu omugga gwonna. Kati kino tukikoze tusobozese emmotoka okutambula naye nga tukyalina kye bayita design. Bali mu kumaliriza design enekyusa kino kyonna ng'ekyokubeerawo olubeerera. Abagoba b'ebidduka ab'enjawulo basanyukidde okugulawo kw'olutindo luno ne bategeeza nga bwe babadde bakosebwa n'okukalubirizibwa olugendo oluvannyuma lw'olutindo okugwamu. Twali tulina essanyu okubanga ebintu byonna biteredde era twebaza Katonda ne minisita waffe ow'ebyentambula. Tukoze bulungi okutugulawo naddala mu biseera bino bye tubadde tugenda ne munnaku enkulu. Kuba ekkubo liri tuyisizza bubi, emmoloka zaffe zifudde, litambula bubi, kolansi si mulungi. Nebaza nnyo gavumenti ya President Museveni okuteeka mu bwangu nesobola okutwanguiza kino ekintu. Okuggula wano kituyambyeko okuba nti wano kumpiko. Kyokka Gen Wamala alabudde abagoba b'ebidduka mu biseera by'ennaku enkulu okuvugisa obuvunaanyizibwa okwewala okukola obubenje. Kubanga abasinga bwetugenda okubuza accident anti obuguudo bufunda, naye oluguudo olumanyi oluvugiddeko bbanga. Ne bwe tukoze lenyennya tunulira Entebbe Expressway accident eziwerako. Agamye nti mu mwaka guno abantu 416 be bafiiridde mu bubenje obw'enjawulo nga ne bwe kityo ekisaanye okwewala omuwendo guno okwongera okulinnya. Guno gwokka gwe njogereramu bwe tuli wano kati nga tetunagenda mu nnaku nkulu, twakafiira abantu 416. Abantu abo si batono, bangi. Olutindo olukoleddwa lwaakuyitako emmotoka ezidda e Masaka, olwo olutindo olukadde luyiteko emmotoka ezidda e Kampala. Kati abalimi, abalunzi n'abasuubuzi abakozesa olutindo luno bafunye essuubi nti baakuddamu okwenogera ku nsimbi. Emmotoka eziba zigenda e Tanzania zibadde tezikyalayika nga ziyita eri, kati zikomyewo naffe waffe tuddemu tulabike nga tufuna kassente. Ssentebe wa EOC ey'okubiri ekaya bwe Ssaalongo Isaac Kimbugwe Musese n'omubaka omukyalo w'empigitidi Nambooze balabudde abakozesa olutindo olupya okwewala okuvugisa ekimama. Okwegendereza n'okuba n'empisa ey'okuguddo. Tusome obupande. Tukendereze ddala sipiidi. Okutuukira ddala ku sipiidi esaanidde ddala okuyita awantu aw'okwegendereza. Tutunuulidde engeri bizinensi gye zizzeemu n'abazikolamu nga batandise okuziyooyoota nga tusemberera ssekukkulu. Era ssebo, nkakasa ebifo byonna byonna tusazeewo tuddemu tubiggule. Basanyufu nnyo, tubadde twasannyalala mu bizinensi zaffe. Amakubo ag'omu byalo awabadde wava n'okuyita lulezo omusenyo nago gawomogoseemu ebinnya era abaayo basabye gavumenti egaddaabirize. Abasuubuzi baffe beraa tusapulayinga mu Gomba, mu Butambala, bonna tubazikyasobola kuba wamulaado lwa nsonga ya binnya bino. Amakubo gaafudde wadde kiri nti sino twakazizeewo ku sayiddiyo eri, naye era ssebo bakama baffe amakubo tetukyalina. Terakaya ne Joseph Kinobe be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.